omutambuze yenna yeetaaga amaanyi agamuyamba okutambula. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja, era ng'omutambuze weetaaga amaanyi aganaakuyamba okuyita mu lunaku olwo. Tosubwa pulogulaamu yo Ensulo Ey'enkya wano ku 3ABN TV buli lunaku okuva ku ssaawa 11:15 okutuusa ku ssaawa 12 ez'okumakya. Ensulo Ey'enkya, funa amaanyi nga tonnafuluma nnyumba yo. Omulabi waffe owa 3ABN TV program Ensulo Ey'enkya, njagala okukwanirizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Twagala okwebaza Katonda n'atatusobozesa okukeera ate enkya y'olwaleero okuliza ekigambo kye. Amannya Albert Akawa, mukulembeze w'abavubuka okuva ku kkanisa y'e Bwayise, ng'era gye nsibuka. Nze aliwo nate olwaleero okubanga ate nkuyisa mu ky'okuyiga ky'olwaleero eky'okumakya. Olwaleero tugenda kuyiga ku ky'okuyiga ekiriko omutwe ogugamba nti olugero lw'abawala ekkumi. Olugero lw'abawala ekkumi. Eky'okuyiga kino kinyuvu nnyo, kye njagala ate ogabaneko n'emikwano gyo n'ab'enganda zo na buli muntu yenna gw'owulira ng'omufaako okuba ng'ate ategeera eky'okuyiga kino. Nzikiriza nga Mukama agenda kutukozesa, nzikiriza nga Mukama agenda kubeeramu naffe nga tuyiga ate eky'okuyiga kino. Katusabe. Mukama, tuzze mu maaso go nga twagala okwebaza kubanga obaddamu naffe. Tuzze mu maaso go nga twagala okuyigako enkya y'olwaleero. Nga tugenda okuyigako tusindika omutwe watungamya ye Katonda. Leka obwaffe buli wabulagula bisibwe, tuyigize ebyoyagala tuyige aye Katonda, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Olugero lw'abawala ekkumi. Eky'okuyiga kyaffe kino ekiriko omutwe ogugamba nti olugero lw'abawala ekkumi, tugenda kukisimbuliza mu kyawandiikibwa ekiri mu Matayo essula 25 olunya olw'ekkumi n'olumu n'olw'ekkumi n'ebbiri nga lugamba bwe luti. Nzikiriza nsomeyo nga naawe mbogoberera mu Bayibuli yo. Matayo 25 olw'ekkumi n'olumu n'olw'ekkumi n'ebbiri lugamba bwe luti: oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba, Mukama waffe, Mukama waffe, tuggulirewo. Olw'ekkumi n'ebbiri, naye n'addamu n'agamba nti, mazima mbagamba nti sibamanyi. Kanduddemu. Oluvannyuma abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba, Mukama waffe, Mukama waffe, tuggulirewo. Naye n'addamu n'abagamba nti sibamanyi. Olugero luno olw'abawala ekkumi lubikkula amazima amakulu ennyo nti tuteekwa okumanya Yesu okusobola okuyingira awali embaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga. Abawala bano ekkumi bwe baali osomyeko ku lugero luno baali kkumi ng'abataano bagezi, ng'abataano amagezi gaabwe matono omukko. Saga kozesa kigambo Bayibuli kyekozesa nti baali basirusiru, naye nga kye kituufu. Abagezigezi n'abasirusiru. Kale kitwale nti amagezi gaabwe kale gaali matonotono omukko. Gaali gabusibwa busibwa. Eteekateeka yaabwe teyali nnungi nnyo nga y'abawala bali abagezi. Tebaali bateeketeeke bulungi. Ensangi zino oyinza okugamba kale baali tebaakuzibwa bulungi. Naye njagala kutegeeza nti Bayibuli egambye olugero lw'abawala bano ekkumi lubikkula amazima amakulu ennyo nti tuteekwa okumanya Yesu Kristo okuyingira mu mbaga ey'obugole ey'omwana gw'endiga. Bassebo ne bannyabo, olina okutegeera omugole omusajja y'ani. Bwetusomye ekyawandiikibwa kigambye nti n'abawala bali abalala nabo ne bajja ne bagamba nti Mukama waffe, Mukama waffe, tuggulirewo. Naye n'addamu n'abagamba nti sibamanyi, I do not know you. Kiki ekitegeeza nti baali bamwesibako bwesibi nga balowooza nti abamanyi olw'okubanga enteekateeka yaabwe teyali nnungi. Bw'amala okuyingira n'abagamba sibamanyi kubanga sinaba kubalabako. Mwaze mutya?
Waddenga tuyinza okubanga twali bajjumbiza nnyo mu kanisa. Sinsonga kifo kikyo walimu wadde obuvunaanyizibwa. Akakwakkulizo kokka ak'okuyingira eggulu tekeesigamye ku kiki kye tuli oba kiki kye twakola, wabula kiki Katonda kyali era kiki kye yatukolera. Enfunda nnyingi ng'omukristaayo oyinza okuba nga ku kanisa gwakeere genda okwera ssaawa emu nga wakedde dda. Weewaawo oyinza okuba ng'obadde mu dinkoni nga buli lwa Friday okeera okulongosa nga ne ku mulimu wasaba ofu tokola. Obeera ku kanisa ng'olongoosa, oli mukulembeze w'abakyala, oli mukulembeze w'abavubuka, mukulembeze w'abaami, mu kanisa oli mukadde, oli musumba. Obuvunaanyizibwa bwonna bw'olina mu kanisa n'okutambula okugenda ku kanisa, njagala kutegeeza si bye bigenda okukutwala mu ggulu. Bayibuli ekyogedde lunywe nti nno olina kuteeka kumanya Katonda ye kennyini, olina kumanya Kristo ye kennyini mwene bw'onaamutegeera obulungi. Olwo olina akakwakulizo, oyise ku kakwakulizo kokka akeetaagisa okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Okubeera omudinkoni tekikutwala mu ggulu, no. Okubeera mu kwaya tekikutwala mu ggulu, nedda. Okubeera omusumba tekikutwala mu ggulu, never. Akakwakulizo kokka keesigamye ku ki Katonda kyali era kiki kye yakukolera. How do you understand God? Katonda omutwala kubeera ki? Omutegeera otya? Kiki kye yakolera mu bulamu bwo? Ebyo byokka bye weesigamako n'olyoka ofuna okuyingira tiketi ey'okuyingiza mu bwakabaka bwa Katonda. Katonda yaani mu bulamu bwo? Mutima gwo Katonda omutwala kubeera ani? Agamba nti era n'abasinga obungi ku ffe bwe tujjukira olugero lw'Abawala embeerera 10 abayimiridde okuba oluganda 10 mu kanisa abali mu kuddirira. Omugole omusajja Yesu abali mu kulindirira omugole omusajja Yesu okujja. Tuli mu kanisa fenna tulindirira Kristo okujja. Ne mu kweteekateeka kwaffe njagala kutegeeza buli omu yeeteeseteese bubwe, kubanga buli omu yategeera Kristo bubwe. Olabika tontegedde bulungi kiki kye ntegeeza, naye kye njagala okutegeeza kye kino. Bw'obanga ggwe ekikopo okiraba ekikopo ekya ttampeko okiraba ng'ekikopo ekinene, waliwo alaba ekikopo kya ttampeko ng'akakopo akatono ennyo. Kisinziira ku perspective mw'okirabiramu. Ne Katonda waffe bw'atyo, waliwo abamulaba mu ngeri endala. Waliwo abamulaba nga Katonda akola ebikulu, waliwo abamulaba nga Katonda ow'ekitiibwa, waliwo abamulaba nga Katonda ow'amazima, naye ate ne wabeerawo n'abamulaba nga Katonda talina ky'asobola kukola. Waliwo abamulaba nga Katonda atalina maanyi, waliwo abamulaba nga Katonda atalina byamagero by'ayinza kukola mu bulamu bw'abantu. Waliwo abamulaba nga Katonda atalina buyinza. Bonna abo nga bali mu kanisa emu eya Kristo, bonna balindirira Kristo. Kijja kukwewuunyisa nnyo okula nga bw'oba obadde tosuubira, kubanga ate basikira obwakabaka obw'omugulu ng'ate be basooseeyo. Agamba nti ekiseera ky'okujja kwe ne kiyitawo, era bonna okufaanana ng'abayigirizwa mu lusuku Gesemani ne beebaka. Ekyamazima tulindiridde Kristo okumala emyaka, abamu n'amaanyi gatuweddemu. Netandika okulowooza oba byali bya bulimba, netandika okulowooza binaabeerayo, netandika okulowooza oba Kristo ddala anajja, netandika okulowooza oba batulimba bulimbi, netandika okulowooza oba oba byali bya bazungu. Njagala okutegeeza ng'abayigirizwa abaali mu lusuku Gesemani nga bagenze ne Kristo okusaba, bwe baasaba okumala ekiseera ekiwanvu beebaka, nga naffe bwe twebakidde mu kanisa olunaku olwaleero kitalo. Agamba nti era n'abawala abalungi baali mu kwebaka. Awo ne waba oluyogaano nti mazima omugole omusajja atuuse. Kaakati omulimu gw'abawala baali mperekezeza mugole mukazi awali wagenda okuba embaga
kirabika obulungi kye kino nti bonna baali bamanyi bulungi omugole omukazi nga n'ekigendererwa kyabwe kwe kumulisa wagenda okuba omukolo gw'embaga ogwali kugenda okuddako essanyu libune wonna. Abawala bano bonna emperekeze baali bamanyidde ddala omukazi. Abawala bano bonna emperekeze baali bamanyidde ddala omukazi. Ngero omulimu gwabwe munene gwali gwa kumulisa. Bw'oba oli musomi wa byawandiikibwa, omukazi ye kanisa, kijja tutegeeza nti naffe tumanyidde ddala ekkanisa ya Katonda, ne kanisa eno tugirimu bulungi nnyo. Naye njagala okutegeeza, weeteeseteese otya? Kakati bwe tweyongerayo kugenda mu maaso, agamba bw'ati, abawala abasirusiru bwe baakizuula nti tebalina mafuta ga kuteeka mutaala zaabwe, baafuluma bufulumi okugenda mu katale ekiro ekyo okugagula. Mu kiseera kye kimu embaga yali egenda mu maaso nga n'emperekeze eziriwo ziyingidde n'omugole omusajja mu nnyumba ye, olwo abasirusiru ne bagoberera balabe oba nga banaayingira ku mbaga. Buli lw'otaba mweteefuteefu, waliwo ekisooka ekisobola okujja mu bulamu bwo. Buli lw'otaba mweteefuteefu, obeera muntu atalina nteekateeka. Buli lw'otaba mweteefuteefu, waliwo ebikuyitako bingi. Abawala bano bakizuula nti omwami omusajja ono atuuse, omugole atuuse, bafuluma ebweru bagende bagula amafuta bakomewo, bagenda okudda ng'ekiseera kiweddewo. Baalina kweteekateeka nga bwe tuli mu kkanisa olwaleero nga tulindirira Kristo. Okweteekateeka ako kuyimiriddewa? Weteekeseteese kyenkana ki? Oyinza okuba nga weteeseteese ekitamala, olina okweteekerateekera ddala ekimala. Owooluganda mpuliriza, abawala bano tebeeteekateeka kimala. Omugole bw'atuuka ne balaba ng'amafuta tegamalaako, ne bafuluma bagende mu katale bagule amalala. Naye ng'ekyo kiseera kye bagenze okugaguliramu, ekiseera kiweddeyo. Oh, tuli mu kanisa, tweteekateeka kulaba Kristo, tweteekateeka kumwaniriza, naye amafuta tulina agamala. Oba twabivaako dda? Amaanyi gayinza okuba gatuddemu nga twala Kristo awo aluddewo okukomawo, naye bwe gaba ng'amaanyi gatuweddemu, amafuta olina agamala. Bw'aba akomyewo ddala anaakusanga okyeteeseteese ng'okyalina amazima ge. Anaakusanga oweteeseteese kuba akafaananyi mutima gwo, otunuulire ebyozze okola, otunuulire obulamu bwo. Ddala oli mwetegefu okusisinkana Kristo omulundi ogw'okubiri? Ddala bw'anaakusanga omuliro gw'ekigambo kya Katonda gunaaba gukyayaka mu bulamu bwo, Omwoyo Mutukuvu anaaba akyakola mu bulamu bwo, oba anaaba yavaamu dda nga gw'otambula nga gunga kisitaani bw'ayagala, nga tokyatambula nga Katonda bw'ayagala, nga bw'onaamulaba nga zze onadduka emisinde, otandika ate okuba ng'onoonya amafuta g'Omwoyo Mutukuvu, otandika okunoonya ekigambo kya Katonda ate okomewo ogoyanize Kristo? Owooluganda, ndaba ku 3BNTV. Omuwandiisi agamba nti omugole omusajja bwe yafuluma okulaba ogubaddewo, ng'abawala bano abasirusiru bakomyewo, nga balagala okulaba oba banakkirizibwa okuyingira, ne batakkirizibwa kuyingira kubanga abagamba nti, mazima mbagamba nti sibamanyi. Wow, bali beteefuteefu okumala ekiseera, baali beteefuteefu nga beetegese bulungi nnyo
bali betefutefu ebiseera ebyasooka n'ebiseera ebyagenda biggwaawo, amaanyi ne gabagwamu, amafuta ne gabagwako, bagenda okwejjukiriza okujjuzaawo ng'ekiseera kiweddeyo, bagenda okugula, bagenda okukomawo ng'omulyango muggale. Weteeseteese, oli mu kkanisa, omulisizza ekigambo kya Katonda, naye okyasobola okweteekateeka, okyasobola okuyimirira mu kkanisa n'ebiseera ebyakazigizigi ebijja mu maaso. Njagala kutegeeza nno omulabi waffe wa 3ABN TV, ng'oli mu kkanisa olina okweteekateeka ekimala, kubanga n'omulabi sitaani tatudde. Agamba nti ekyokwega ekiri mu lugole luno kitegeerekeka bulungi. Okumanya obumanyi omugole omukazi nga yekkanisa tekimala. Knowing that Seventh Adventist Church is a true church of God, it is not enough. Ngambye okutegeera obutegeezi nti ekkanisa ya Katonda eyasigalayo ya Seventh Adventist Church tekimala. Gwe okubanga okimanyi, no, tekimala. Ekimala kye kiriwa. Ffenna tuteekwa okumanya omugole omusajja, tuteekwa okutegeera Kristo n'obulamu bwaffe bwonna nga tutambula nga Kristo bw'ayagala tutambule. Bwe tunaamanya Kristo naye ajja kututegeera. Bwe kinaaba kituuse ekiseera eky'enkomerero, aligamba nti oyo omuddu wange mmumanyi. Njagala okutegeeza owooluganda, okubeera obubeezi mu kkanisa tekimala. Okubeera omudinkoni mu kkanisa tekimala. Okubeera omusumba w'ekkanisa tekimala. Okubeera omukadde w'ekkanisa tekimala. Okubeera n'obuvunaanyizibwa bwonna, oba wa personal ministries, oba bwa Sabbath school, oba bwa byuma, oba bwaki, tekimala. It is not enough. Ffenna tuteekwa okumanya omugole omusajja. Omanya otya Kristo? Omanya Kristo nga weewaddeyo n'omutima gwo gwonna n'omukkiriza akole mu bulamu bwo. Kristo yeetegefu, mwetegefu okola mu bulamu bwaffe. Neffe tuli beetegefu okumukkiriza akole mu bulamu bwaffe. Agamba nti katuleme kubeera ng'abawala bali abasirusiru okugenda mu kkanisa ne tulowooza nti ekyo kye kitukola, ekyo kitulokola. Okugenda obugenzi mu kkanisa tekina kigenda kutulokolera okuva mu bibi byaffe. Never and no. I want to tell you, njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo abatuulaba ku 3ABN TV, okugenda ku kkanisa tekimala era tekigenda kutulokola. Omulokozi ayagala kuyingira mu mitima gyaffe buli lunaku mu biseera byaffe eby'okusinza, era ne mu bulamu tusobole okuweebwa amafuta g'obulokozi ag'olubeerera. Kristo ayagala kubeera mu mitima gyaffe buli kiseera. Kristo ayagala kutulungamya buli kiseera. Kristo ayagala kutuwa amafuta ag'olubeerera agagenda okubeera mutabaaza zaffe ez'emitima gyaffe nga zaaka buli kiseera. Neffe tugaddewo emitima gyaffe, naye ffe tusazeewo okukola birala. Ffe tulaba ng'ekiseera kiweddeyo. Ffe tulaba nga tetusaanidde. Ffe tulaba nga kye tulinako kimala. Naye njagala kutegeeza tekimala. Omulokozi agumiikiriza okuyingira emitima gyaffe buli lunaku mu biseera byaffe eby'okusinza, naye tetunaba kumuwa mitima gyaffe. Abawala bano baali beeteeseteese, singa yajjira mu biseera bye baali beetegekedde nga bakyalina amafuta, bandisobodde okuyingira obwakabaka bwa Katonda. Bandisobodde okuyingira ku mbaga eno. Kristo bw'ajja olwaleero, ayinza okusanga ng'oli mwetegefu
Nesi ngaga mantika jio luna korencha. Onasi galori mwetege fuu. Oinzo kwete kate kora aliru. Esele chija mumaso. Nobe langa tewete sitesi bulunji. Nekusa agala kuingira mutima gora aliru. Akuteke teke mirembe ne mirembe. Kristo agala kuingira mutima gora aliru. Akuwa mafuta. Agobulo kuzagagendo kwasa okwaka mundayo kumale kiseera kyo ne mirembe ne mirembe. Kristo ye mwetegefera wali nyo muwo mutima gwo nabeera wa dembe okukyusa obulamu bwo. Abaana bali bali basirusiru tebetegeka kimala. Naffe tuyinza okuba nga twetegese kimala kulindirira Kristo. Leka tuddeyo. Tweteketeke nga tannaba kutuuka. Leka tukyuse obulamu bwaffe atusange nga tuli beetegefu. Leka tukyuse obulamu bwaffe Kristo atusange ddala nga tusaanidde okusikira obwakabaka obw'omuggulu. Kijja kunakuwaza nnyo gwe kubanga obadde omala obudde bwo ng'osinza ng'ogenda ku ssabbiiti okusinga n'okuweereza obuweereza atuuke wali akugambye nti sikumanyi sikulabangako. Kisoboka kubanga omutima gwo ojja kuba toguwaddeyo gy'ali. Leka tuweye mitima jafe jali ate tujuwele yudara. Anabira muna fe mbulamu wa febo na mirembe ne mirembe. Samu kama na kuo mkisa gwe. Samu kama kuo mkisa gwe. Wete keteke. Omu mtima guo. Agujuze mwa mafuta guo bulokozi. Agagendo kwa setala yo bulokozi. Munda mugwe. Emirembe jona paka wana kuma mlundi ogwo kubiri. Atununuli atusanzo waka baka obo mguru. Samu kama kuwa mkisa. Katusabe. Mukama tukwebaza kubango tuigiriza. Tuagalo kwebaza kubango tusigire chifananyi chaba wale kumi. Abata anobali bagezi, abata anobali basiru siru. Tebete kateka chimala okukua niriza. Elabu hatu nivalu subo mkisa gu. Ae katuna nafe tu nizo kusubo mkisogu. Kubanga tuloza ntipetube ilamu kanisa. Ngatusi nzabu rasabi techo chimala. Na etu chitabu rasabi techo chimala. Tuweta kukukole chisinga kau. Tukirize gwe otuwomo ntuku watunga memiti majafe. Atujuza mafuta gobulokozi. Tuberenge itala zobulokozi za kamufe. Emile mbejo na paka wana kumumunjo gokubili. Tetusa nidene ego so tusa nzai katuonda. Oso kubila muna fe emile mbejo na. Ae katuna tukusabu bila muna fe katutunga membele tunakula ngabuli jo. Atuge ndo kukulu ralero, tulunga mimbi na katonda, tuwa musaka katonda. Ekaye katonda isimbe tuge ndo kukula zikulomu limu go, kubwasi Kristo mkama wafe. Amina. Obadde okimanyi nti buli lw'ozuukuka ku makya, obeera otandise olugendo lw'olunaku olujja. Ensulo ey'enkya, funa amaanyi, nga tonnafuluma nnyumba yo.